Abantu kuchalo mwere lwa chisangwa mugombola ebulera mu district ya miti ya nebyo bulambya ni balongokera. Oluvannyuma speaker lw'okikolo mukago gwa mawanga ga Africa Margaret Ziwanantongo okugula eddwaliro mu kitundu ekyo eriri ku Dalia Health Center 2 bwato neyeyama n'okulisamu ebikozesebwa okulaba nga abantu bajjanjabibwa. Nja kugamba kijja kujja era naffe twongere okuleeta ebitanda mu ddwaliro kuba malwaliro. Speaker Ziwatuuse ku kyalo kino okusaba mukago ez'omutuntu era ng'anenyezeddwa bannabyabufuzi omubadde awoludde olwabula gavumenti abakulembeddwamu mubaka wa Mukono Municipal Betty Namvoze Bakireke n'abalala. Edwayo lyaguddewo lyazimbiddwa omubaka wa Mityana North Godfrey Kiwanda Subi era nga ziwaguddewo ne Nayikondo emu okulaba ng'abantu abadde batawanyizibwa ebbula ly'amazzi amayonjo mu kitundu ekyo liggwaawo. Tugikozese bulungi ereme kubeera ntandikwa ya nnyombo, ereme kubeera ntandikwa ya bivumo naddala eri abaana ne bamaama, naye ebeere ng'ereeta alikone moto kajatongoze egendo okuyamba kubatuuza okulaba nga bangwizibwa emirimu gamba ng'okubasombera ku mwanyizi baziweereddwa gavumenti ku magombolola ng'ono yeweereddwayo Kiwanda. Ziwasabye abantu okukozesa obulungi ebintu ebibaweereddwa kubanga bangi ku babaka bwe bagenda mu palamenti beerabira ababatuusa. Tetwagala okubasaba bannange ebintu bye mufunye mubikwate bulungi. Boa wakawa NRM abegatira mu kibiina kya Voice of Movement baweze okufaafagana n'omuntu yenna anaagezaako okwekiika mu kkubo lya Pulezidenti Museveni okwesimba omwaka gwa 2016 nga ava mu kibiina ekyo. Naye tukulaakulana nga twagala Museveni yakulembera eggwanga lyaffe, akyali mukulembeze tukyamwagala, akyalina obuyinza obusobola okukulembera abantu b'eggwanga. Kwanazanyiga Voice of Movement labe nti bituutuka ku bantu ba wansi. Tukoye abantu okugamba nti gavumenti erina kyekoze naye ngaate ebintu ebisindika tebitwaki tebituka wansi w'abantu. Baagala pulezidenti yo likakuta Museveni, baagala yeesimbawo yekka 2016. Babadde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire mu Kampala wabula nga basabye pulezidenti ayongere okukira ddala wansi ku muntu wa bulijjo okumutuusaako enkulaakulana okwewala abamuli ku lusegere be yeesiga ate ng'ebiseera ebisinga bye bamwogezaako ntalina kyakoze. Yoweri Kaguta Museveni atuuke ku bantu abo wansi bali abakumatadde oba abakubaana b'amasannyalaze bali bulungi. Bali abakumataddooba abalina embeera eyo wansi abagula omunnyu ogw'owa ssente z'owansi abatuukeko abawe obuyambi. William Buyondo yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.